ngebulambale kutoka kumbaga kyabazinga busoga William Gabulana Diopo kuna abantu bangi besunga Inebantu Jovia Mutesi yabaffe omanye obuvunaanyizibwa bwa Inebantu mu bwa kyabazinga yine Emboozi Ey'Enjawulo emulambulula n'emirimu gye gyakola Mutesi Jovia alina okuba nti ofiisi eyo agitaamu emirimu yagikola nga Inebantu. Busoga yakoma okubeera ne Inebantu mu 2005 oluvannyuma lw'okufa kwa Inebantu Alice Muloki eyali mukyala wa kyabazinga Henry Waku Muloki. Honorable Florence Mutyabule muwabuzi wa president ku nsonga za Busoga yakolanga ne Inebantu Alice Muloki. Ono agamba nti emirimu omugenzi gye yakolanga mwalimu okulungamya Busoga ku mpisa ennono wamu n'obuwangwa. Baba wa kyabazinga His Royal Highness Gavulo w'okuna wabanga aliko lejije ni mama yena akole ejije ofisi dibenga ibiri era tusanuike ina abasoga zendana bakubira ku mungalo nti Katonda atuwa ile Inebantu empegano okuva ku 18 omwezi guno tujja kuba n'ofisi ibiri edamaani eno mu Busoga. Onera agamba nti yali musale ennyo mukusakira Busoga mu byobulamu n'ebyenjigiriza era yazimba ne layibulale ya Inebantu Alice Muloki ku kitebe ky'obwa kyabazinga Bugembe wakati mu kutumbula ebyenjigiriza. Yakoba nti bananga abaana ababanga muzira bitabo bya kusoma mujenge Bugembe mujye mu layibulale omwo musome ebitabo biri mu byabwerere eziraja abatoola ku ssente. Maama oyo bwe yamalanga nga bwe tutambula naye ayogera ku byobulamu yakubiriza abasoga babenga ebyobulamu babitwala nga kikulu. Inebantu avunaanyizibwa ku kuteekateeka bba kyabazinga ngeri omukyalo mulala yenna n'okugasa n'okuzaala. Omuntu ayinza okwebuuza nti Inebantu omulembe guno ogwa digito analungamya atya ku buwangwa? Ife Inebantu Jovia Mutesi aidye ku mulembe guno nga guno omulembe gukoba nti gwa.com era abasinga baida kukoba ati mukyala Mutyabule oyogere ku iyobyo wayogera ku nswiga wayogera ku malibwa wayogera ku mbalala wayogera ku bino ono mama waifana abitegeera ife tuliwo. Elizabeth Mukwenda Bukayi ayongedde okulambulula ku mirimu gya Inebantu naddala mu lubiri. Ekyokubiri okwaniriza abageni ba baba waife kyabazinga kubanga baba kyabazinga akyaza abageni bangi ate ab'ebitiibwa. Ono nebba Wilson Bukayi besunga okwetaba ku mbaga y'omulangira asookedde ddala mu bulamu bwabwe era besunga okulaba ku Inebantu Jovia Mutesi. Za mugeni avaka nga mama tamubaire kyakulya. Ekyokusatu mama waife ono wa Busoga alina okubuulirira abaana baife abawala n'abalenzi. Olw'ebirungi byakola tuzadde ogudodo bamuyigulamu Alice Muloki kode baali balweta nani ororori mwidindo ororori ikirira kupanga mwa mtu atakoze birungi ba muwa rugudo. Wilson Bukayi ya gamanti Inebantu wankizo nyo mkutelezo Busoga elangane Inebantu omugenzi Alice Muloki ya buluwa mwurugudo wa Alice Muloki rode wakati mchibuga jenja uwe nkizo jialine rio Busoga. Abafumbo bano bagamba nti Busoga ya kutele damu mpisa ebye nilu nebye mfuna kubanga buvunanzo bwa Inebantu okulambika abantu kubio. No nada kutandiko kutanga era buti ali mu kisenge w'endogerera eyo ebyo bye bali ku mukobe eyo yeena ali ku lesoni nibatimba ekifaanani nti oyo nine wa Inebantu ensi ya Busoga yona yona yasagaaluka nenda wabweru wa Uganda katukobenga ebyokusoma. Maama oyo yakola ino Inebantu Alice Muloki okuba nti yabanga ataamu abaana omwoyo gw'okwenda okusoma abagala n'abalenzi. Inebantu abali office kubanga emirimu gya Inebantu gya kugemagania naddala nsonga d'abakyala mu Busoga okugemyagania omwana omuwala akuza atya omwana omutendeke nga kuti Inebantu bwe baamutendeka ebyoka biri byona byayiza mu baana abaife. Oweekitiibwa John Machola minisita akola ku nsonga z'ebweru mu bwakyabazinga agamba nti Inebantu alina ofiisi ye ku kitebe ky'obwakyabazinga Busoga era mu kiseera kye eri mu kuyoyotebwa nga waakujingira ng'avudde mu hanimuunu. Inebantu abali ofiisi kubanga emirimu gya Inebantu gya kugemagania naddala nsonga d'abakyala mu Busoga okugemyagania omwana omuwala akuza atya
omwana omutendege nga kutine bantu bwe bamutendeka ebyoka biri byona byayiza mu baana abaife tujja kusomboka tulikwesoya tulisola bweyo